kuguno msango gwa Bank of Uganda gwe mu following enyo omusango ogwo gukyali gw'okuwaayo empawa ya ba parties tetunaba kutuuka kiseera kyennyini kwenaita abantu abo netukola ki netubatuuza nebogeraganyamu naye kakati ekiseera kino bakyawo buli omu akyaleeta empaawa ye Sudiri yawandiika n'addamu ebibye naye nga naye alina ebyayagala bank emuddemu kati bank naye tuba tugiwa ekiseera neekola ki neddamu ku ebyo bya Sudiri byakola ki byeyajogerako kati ekiseera ekyo bwe kigwayo banka n'ebiddamu ne bonna ne baleeta empaawa yaabwe negwayo awo tujja kubayita bakole ki batuule boogereganyemuko amateeka gakiwa ennaku nkaaga naye bw'oba mulaba nti waliwo munaatera okutuuka ku nkomerero ng'ennaku ezo nkaaga zinaatera okugwayo nga muyinza okusaba y'ennaku kumi endala kooti neebakkiriza neextendinga y'ennaku kumi okulaba nti mutabaganya bulungi ne mumaliriza bwebanga bigaanye awo kati tubawa closing eyo fayiru kati netutandika fayiru ey'okubiri ey'okuleeta obujulizi bwammwe.